Dakika zino ziri 11 zakayita ku ssaawa 4 ez'okumakya. Kituufu oli ku 88 katenze 8 yaffe obujjajja. Program gy'ogenda okuwuliza etibwa Paalamenti yaffe. Nakasi mwezi 11 mwezi ogw'olubeere 2025. Kulamusiza eno gy'osinza otuwuliza webale kwantuladdeko omukutu guno okutambula n'okumanya. Abakulu abamu batuuse wala tebannaba netujagenda n'abatuuse abajja wala banaatusanga mpolampola kasita bajja bawuliriza bajja okutandikira. Soka enkwanjulira abakulu abali wano tulikutandika okutembeeta ensonga. Omulodi w'ekibuga Kampala waali Haji Salon Elias Lukwago kakowenka ku kkubo Rule of Law sonza buza kutuliza Haji ngabo y'abana Kampala engabo y'abana Kampala ekyali gendo babuze bana Kampala ngabo jenga to tutandika je byambalo vakuabo na government ya onje bavayo byamunenya mabivyo genda ku boda stage gende mbatembe yo gende mbasu niba kwagala kuki bakwagala kuki kyenkugambye gwe kindu kibabuze in fact buli omu yenna njaya kubuza ku bantu abo okwago muwagaza ki omulodi kozi lukwago onereka nti webijegere mu history ya Kampala bameya twakabeera 18 yekituufu yali asinze kubeera emyaka emingi yali Walusimbi Mpanga yalwago nebidandi yalwako yali minister wa local government ne ulimba zungu wandi nga bagenda yakwatamu Lord Mayor buza kwatulisa abatuliriza mbalamusiza media ne program yange esoose ku mwaka guno okubeera ku CBS era mbayozayiza okuyita mwaka omukadde n'okuyingira omupya twaguyingidde n'ennaku n'essanyu ebbino nga bwe libeera ery'omwaka omupya naye ekisingira ddala nti kabaka yabonese n'agutuyingiza mu mubiri makulu ameerera ekyo kyabadde kya ssanyu nnyo nnyini ddala wangaala ayisa abasajja kabaka wangaala beene ng'olamula Obuganda kubanga twafunye essanyu n'akabugumiriro ng'omwaka tuguyingira twaguyingidde n'ennaku ate ku sayidi endala nti kasozi waffe ekibuli omuzaana Saara Kakungulu n'azaama jjajja Mbuga tumanyi ekiyongobero kyo kyalimu tusaba Allah akugumye akusibe ekimyu wamu n'abalangira bonna mukadde waffe Kalifaani n'abalala n'abantu ba umma olw'okuviibwako mukadde waffe jjajjaffe n'abalala bangi abafunye ebizibu ebyenjawulo nga abasuubuzi baffe abajjira emaali akaseera ako bewalaba kwa Ruwa Paaka n'ebizibu ababodaboda bano badde weebuuza twayingidde omwaka nga bongedde poliisi okutulugunya era twagala okubategeeza abapoliisi nti yenkola si yegenda okutereeza ey'obusibira mu bbwa buli webasanga balinnya wa bodaboda mugere tu alina abasaabaze talina basaabaze mugere pu kakati b'olunaku omwaka bagunoonyereza mu bano ababodaboda ekyobulabe naye ebyo byonna bye bimu ku bitugenda okwaŋŋanga omwaka guno muganda wange Medi 2025 siyinga otwanguyiza then tubadde tukyali awo ate era ne tufuna ekikangabwa ekya muganda waffe Ssejjirenya eyatuvudde ku maaso era gwe tugenda okuwerekera Kaddugala olunaku lw'enkya ku bijja by'abajjajjaabe we tugenda okumukalamiza inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun nsaba ssebo oze kutuuliza ssebo waki abalungi abatuwuliriza assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh nange Medi njagala kwegatta ku Lord Mayor okutuusa okusaasira kwange eri Mbuga n'abalangira ab'enjawulo n'abasiraamu bonna okufiirwa omuzaana Saara Kakungulu era mu bufu bwe bumu ntuuse n'okusaasira kwange eri abantu b'ennyumba ya Honorable Muhammad Ssegirinya ab'eŋŋanda
abako mikwano ne bannabyabufuzi ab'enjawulo ne palamenti okutwalira awamu olw'okufiirwa omuntu oyo ow'omugaso, omuntu w'abantu, kulembeze munnaffe n'abalala abafunye obuzibu bw'enjawulo abafiiriddwa be tutamenye wano mannya kibi nnyo, Mukama abagumye. Ate n'abafunye amasanyu ag'enjawulo nammwe tusaba Omukama agabayiseemu bulungi, ate tusobere okubeera nga tweyagalira mu ggwanga lyaffe lino mu mirembe. Bakama bange abanonda mu bifo eby'enjawulo mu Uganda muno mbatumidde, era nsaba Omukama ayongere okubankuumira. Njagala okuyozaayoza muganda wange Mukisa Abdu Karim agenda okusaba okufumbirwa mu butongole muganda wange mulema weeyo Lwengo yefunidde omufumba ttooke Kobusinje afuwa, era ssebo okwanjula kwa leero enkya tugenda mu mbaga. Njagala okubaagaliza emikolo emirungi batambule bulungi olwaleero n'enkya nga bali mu mbaga yaabwe ey'obufumbo obutukuvu. Oyo ye Haji Mpindi Bumali naye wali Sakolodi Meyo Chuga Kampala Haji Salongeria Sirkwago kakonka kukubu anekonako yagwa daliani olisote ngabo yabanna Kampala. Ampuliza nkulamusiza program feno ya parliament ya feo na woli atadeke ebizindalo babiweze naye na woli webale kuba nga otadeko omukutu awuliza mpola bingi eri mugwa kitayinza kubusa maaso olizenda ebizindalo babiweze ati kigwiro gwe ngabo ya Kampala tena wenza kusanga kizindalo kyogera isera mu town ndi oba mpigi yonna newulirawo UCC. Ekintu ekyo Basoga Nsadu yaleetako nekyawera ebimeeza kubanga twabeeranga ku mambo bado wano tunyumirwa bulungi n'abiwera ne mutetenkanya ne tudda ku gakyali mabaga munda wano nekino tulina okulaba ekiyita waggulu. Eddakiika ziri 18 zannyini zaakayita ku ssaawa 4 ez'okumakya. Tuyinza kuyisa maaso nsonga ya Mbaka Muhammad Sejjirinya ali makai kakati kasangati nga waenkya inshallah saliko inshallah kuzika kwankya kadugala kule Masaka kuli wali kugwe kisemba ya wano kuingira mukagao ku mukono gwa dingo isize bibala otonde bibala yao yo muziko na kulenkya kyekyali mikuto gy'abantu era nga bikyali mu matuga abantu ebyo bingi ambadde nkukira mu walo kya Sejjirinya ikatutu omusajja za tutatenkanya bulamu bwe tandika mpola mukwiwa amasimu wange dobozi ly'ekyebando olayingira mbyofuzi byaba Lukwago biwokutuwaaka najja tupaka tubudde bamukwata naye Mungu bw'ati ennaku zizemugera na alimauti nemunona. Tubadde mu sabbiiti emu nampuliza eyo gy'oli awali kkooti eyitibwa General Court Martial nono nga evunaana Kizza Besigye ne musajja we Haji Obedi Lutale baakuteroya we bamusiba emyezi 9 nga bagamba nti yesizzaamu eteri ya bulijjo ebyo si byange by'abantu balooya Lukwago bali wano. Ebirala okulonda kubindabinda jo nabadde omu ku batono ababadde mu Hotel Africana bano ba Mpindi Bumali badde boogerako abalina obulemu okulonda kwabwe ampuliza okulonda kutandise ogenda kulonda mu June but SIGs special interest groups byabakama yabadde yagudde olukutu ali ne Simba Sali Kayunga n'otugamba nti yakulonda kwonna baba itefutefu kireze nokulonda kugenda mu maaso. Tubadde tukyali awo kino kya Lukwago Lord Mayor gwali ku opposition ekibiina kiri mu buyinza kya Mpindi Bumali kimaze okukakasa eri eggwanga nti balina abalonzi 18,500,000. Electoral Commission yatugambye jjo nti abalonzi mu Uganda bali 18,000,000. Kitegeeza opposition eyina abantu 5,000,000. Baatugambako lumu nti balina bano bakiboko squad Kayihura be yaleeta bali mu 1,10,000,000 be bayita bo crime preventers
miliyoni 11 bino byonna byowulira bo baatugambye abaelectoral commission Paulo Kenya yadde atugamba omwogezi w'ekitongole nti bali miliyoni abalonzi balina miliyoni 18 NRM egambye baatudde ku Lwokuna seke nega nti kana tugenda kawuta buva ziri miliyoni 18 zaffe z'abalonzi abalina abewandiisizza omulundi kino kitegeeza ki mmwe abali ku opposition gye muli omuganye naye na miliyoni 18 abakubiza ebyokulondagana naffe tulina miliyoni 18 wasigaddewo 5 opposition n'abantu 5,000 wokka mu Uganda kitegeeza ki kino tutandikirawo tutandikireka kubanga balibo betesetese muti tubawulira ono baganda ese reforms sijja zigenda muffe fe tujja kugenda mu bino kati bebina buli kati kulwanira card buli mu yogera mafuukule ebyaka sijja kumenya abantu bawulira naawe sijja kujja nze gundi vaayo kino kitegeeza ki mwawogera ebyobufuzi kubanga mwawali ku opposition abantu balaba bali masanga roundabout yakabaka kwano beetolera bati badde n'olubaga road badde wate bamanyi wakudda kitegeeza ki kino sebo 18 kaluka wedde Medi ebyokulonda bya wano tukalubiriro byogerako ddala ku level y'obwa president nze omu ku bantu okulonda kwonna kale kutwale kwonna oli agambye 18 ffe tulina mu nsawo yaffe n'ekitongole kigenda ffe tulina 18 natwala mwami byabakama oyo mu kooti kitegeeze ki abanyoli bagala okuwuliriza natwala byabakama oyo mu kooti nga ndiwo mu ne bannange bwe tutuula e Katonga nga nze pleader abalala beba plaintiffs abawaabi nga tumufunaana kuba nti atudde mu electoral commission naye ng'erinnya lye liri mu kitongole ekiramuzi justice walk constitutional appeal abantu bagenda ne beerabira nti ali ku leave bamuwa leave okuva ey'okubanga abeera ali ku special duties ali ku special duties nga bwe walabanga justice Sebutinde ne bamuga ali mu kitongole ekiramuzi ne bagamba genda onoonyereze ku nsonga za police oba justice Ogula ne bamuga genda onoonyereze ku nsonga z'amabanka oba mukyala bamugemereire nga mulamuzi eri mu kooti ne bamuga genda onoonyereze ku lukwago ku bya tribunal ku bya impeachment kati nono bamuleeta buleesi ku special duties kakati bw'obeera nga osoose n'omenya ssemateeka ennyingo enkulu egamba wajja kubeerawo independent electoral commission mu article ey'enkaaga bw'obanga eyo ennyingo ogimenye bino byonna tebyewuunyisa ebyokugamba nti tulina miliyoni 18 ez'abalonzi naye NRM mu register yellow book erinamu nayo 18 olwaleero byabakama akugamba nti nomination za mu September ba candidate bakkirizibwa si ba candidate ba aspirants bakkirizibwa okutandika okukuba enkuŋŋaana zaabwe babenga beebuuza ku bantu si bino Medi nti neereese omanyi waliwo ebyobufuzi abagamba abantu bandeese ne beebuuza abantu bansabye wabasanzeewa kakati etteeka lyakiraba liraga nti nga tetunnaba na kutandika kulangirira kalenda ya nomination okusooka baali batadde mu mwaka gumu nga nomination tezinnatuuka ne baga nti tukiopening up omuntu asobole okuba ng'enkuŋŋaana yeebuuze ku bantu asobole okubanga ajja ddala ng'abantu be bamuleese olwaleero byabakama tayinza kukkiriza ekyo of course ng'ali ku biragiro bya mwami Yoweri Kaguta Museveni kakati singa ekyo kibadde kikolebwa nga byabakama asobola okufulumya program naga kati aspirants mbatadde buli omu agende yeebuuze ku bantu anti mbadde nzijaawo waalirabye ani alina miliyoni 18 noga nti mwami Yoweri Museveni ku lukuŋŋaana lu oleeta ababo obeebuuzeeko n'abakuvuganya buli omu aleeta ababe olira oba opposition ne tukkaanya nti ffe tuleese omu kuba nze awo ensimbidde amakanda nti bwe tuba tugenda mu kalulu konna nga twagala bwa president kukyuka tulina kuleeta candidate ogwo
nza wembadde ebbanga lyange lyonna okuva lwe twatandika akalulu kano akamwami Yoweri Kaguta Museveni bino ebyokuleeta abangi nedda bwe tuba nga bakayingiramu nga kalutalo kakati naffe ng'opposition tufune flaga bearer waffe omu bw'ati n'endowooza ya Lukwago tusimbe wali naffe ogambe tugende twebuuze ku bantu olabe 18 ejo ze ginabeera nkubira ngamanya abakafaananyi nti singa okulonda kuno singa tukolanga okwerosi okwokusimba mu mugongo ebyo byagambe miliyoni 18 mwambi abakama yagambe bagenda ku update nga voters register era kyebadde otusomesa jjo kakati kyebagenda Hotel Africana kyebagenda naye wagenda tulina ku 20 mutandika nga 23 23 guno January tukomenga 10 kati kyobolinda February kyobolinda nagamba nti wali akalulu niye bena byefuzi temugamba bantu bammwe kyobolinda kati kino bakutegeze kino bateze bagambe nti balina 18 ez'NRM bagenda ku inflating register kati 18 bagenda kuvaawo kuza 18 Select Commission yayogedde ab'NRM batudde mu sek ku register ya byabakama nayo kuliko 18 bana b'NRM balina milioni 18 n'emitwalo 5 agasigaddeyo abalonzi bali milioni 18 bayisena mu bayisamu ne mu balonzi akalulu kawedde dda kyagazaako kugamba lwaki NRM yalangiridde ekyo ngeno byabakama ateekateeka kuzza bujja nkalala kati byabakama agenda kuleetera register empya agambe nti abapya abeewandiisizza bali obukadde nga bumeka 5 kati akutwale mu miliyoni nga 23 24 jukira batugambye tuli miliyoni 46 nga banna Uganda ate ebitundu ebisinga obungi bavubuka bali wansi wa myaka 18 bali 75% wantu 10 samu batano bavubuka bali wansi wa myaka 18 meaning tebasobola kulonda kakati awo wakutwalira mwami Yoweri Kaguta Museveni nekino kitegeeza ki Lord Mayor malirizayo kino maliriza nekyo ngende wabu ekyo kitegeeza malirizayo kino era mukiregese mutya muli bameka mu masomero edda wakiri ku mulembe gw'Obote ne bana ebibiina bi UPC BDP babanga ne branch eyo yadde yabuza UPC zabanga nasa nusu kujukira twabanga ne nusu twali mu nusu lwakuba nusu lwakuba ffe batutulugunyanga ffe Kampala ayitwayi nayo bamuyitanga mukuye ngo wa nusu ajja ne pistol wa nusu mwana wa somero mutudde naye mu kirasi nenga ina muri biology nga musima Basen Banda ngana yayi nakatoke wano mu watu abo beba nusu naye kakati mu baana b'amasomero tebabakkiriza ne ku university olwaleero e Makerere tebakkirizayo na branch zaki university zonna tebakkirizayo branch za bibiina nga bwe kyali luli nga bwe kyabanga kati 18 emiliyoni mu masomero mu primary tolinayo nti benaremu mu secondary toyinayo nti benaremu anti agala gende kubanga abo tebalonda tagendayo kakati ku miliyoni 18 kwega kyenkugambye nti kino ekigendererwa ky'obuuziza by inflating figures bateekewo ekifaananyi nti abalowoozi bonna basalawo dda kubanga bagenda ku crowninga mwami Yoweri Kaguta Museveni 2026 okay mpindi bumali mwina milioni 18 ne ku commission ina 18 kaluka wedde ready miliyoni 18 eza NRM za electoral commission sagala zogerako nnyo kubanga nkiwuliridde wano mbadde sinna kigoberera ndoze ngeje tubadde katuwe new vision mukavuyo kasegiri nya kana ndaye kasikiwadde nnyo budde naye kyensobola okugamba nti kati munyike siyongobero sikavuyo kyongobero cha sajirinya sikavuyo sebo bansasire manye Luganda lugazi nnyo ngeje tubadde mu kiyongobero ky'ombako ono wali togobirira biri mu ggwanga bimu mbadde sibiri mu kubanga abadde muntu wange nnyo kaliko soso okwogera si kya Luganda mu mbeera gye tulimu kati ekyo nkyetunze kati mbadde sigoberera nnyo naye kyensobola okugamba Medi nti ebiseera by'okwewandiisa bwe bitandika abantu balowooza nnyo nti ebyobufuzi biri mu ssente mpindi ojja kujjaho Africana saakulabye
anti twabadde mu kiyongobero twabadde ne Musa Musa wa Kiso musinguzi wange oyo mukama wange sebo anfiirako twali ku Africana Africa nji twabadde nimwe tebabayise medi musinguzi oyo gutuyina kibiina Africa NRM commission yabadde ekola road map naye simulema byabadde byabaliko bulemu ekyovola special interest group kyovola bateyabadde tebamuyisa nenze musinguzi bwe mbadde nkugamba nti oyo mukama wange ku kalulu kange musinguzi ayinza n'okugyamu eriiso tugende mu maaso sebo naye mbadde njagala kugamba nti mu biseera ebyokwewandiisa abantu bewandiisa nnyo ate naddala mu NRM abantu bangi nnyo baagala nnyo okwasociatinga ne NRM okufuna kaadi ze NRM ezo abamu kike mu Luganda ekyo abantu bangi nnyo mu biseera byokwewandiisa mu yellow book mu bitabo ebyo ebya yellow ebyenRM baagala nnyo okulaga nti bali nnyo ne NRM basobole okufuna kaadi ezo era tukirabye mu bitundu bingi nnyo ne bano ba road mayor tubeera mu bumyufu bwe NRM babakunga abantu ne bagenda ffe tuli be NRM ffe tuli mu NRM ne basuula bano ababaka nga ab'amaanyi nga olaba Kasule ne bagenda mu kamyufu ako ebyo road mayor abimanyi naye tosobola genda mu kamyufu kamyufu okuleka ng'omaze okugamba nti nze ndiwe NRM kakati weesanga nga mu biseera ebyokukola register abantu abafaanana bwe batyo babikola olumu nga balina ebigendererwa byabwe birala olumu nga abatuufu naffe n'abantu bennyini bakaayana bumaali mu Uganda lukimu kisoboka emini 18 oba tozima gyeziri ati kyengezaako kugamba lwaki weeziri olw'okuba tugenda mu kaseera ak'akalulu ekyo kibaddewo wano nnaku 2 registration ebaddewo wano mu mwezi mu December ndowooza mu November kati olw'okuba abantu balina ebigendererwa byabwe ebyokusuula Sebunya ebyokusuula Bumaali Mpindi ebyokusuula ababaka abo balaba nti b'amaanyi abantu bayingira mu kulonda okwo byo medio badde ng'obiwulira buli we tubeera mu kamyufu n'embaafu ne zisambwa ng'olaba omusajja omumanyidde ddala nti wa DP wa FDC naye ng'ali mu layini alemedde muti zediwe NRM kakati kisoboka abantu okuyingira ne bagenda mu register ne babawandiisa kitegeeza kimby'obufuzi kino bwe baba tebakyuse kikyamu alibayinza okweyongerako kubanga obukyamu bwakyo ekisooka kireetera pate okuleeta candidate omunafu atasaanidde oba oliawo atandiiseemu singa NRM bennyini be babadde balonda ekyokubiri kibaleetera okulowooza nti muli waggulu nnyo ng'ab'NRM olumu ng'ate muli wansi ekyo kiri mu bintu ebisoboka juzi bano batandika kunga PFF oba amagezi ki kweyembeera bwetiriwo nga kyembadde nkugamba nti juzi bano abakunga bwe batandika okuwandiisa nalaba oba ku mawulire ga wasaidi yawo nga bagamba bano bonna be baleese si baffe bayingidde mu bitabo byaffe ebya nuupu kati abannayuganda ebyo byebabeeramu n'Honorable Lukwago ono Lord Mayor system gye babadde bakola okuwandiisa aba PFF njagala omukakasa oba abadde takimanyi eddakiika ziri 38 omwana w'omufuna yatuuse RK Roberts Kibirige Ssebunya RKB sabuza kutuliza sebo bamanyi tumuli sebo bannaffe tubalamusa twebaza Katonda nti tuli balamu fe abali mu studio aboogera ate nammwe abawulirize muli balamu so twebaza Katonda ku lwekyo tetuleme kusaasira bafiiriddwa buli ngeri yonna nakati saawa zino bw'ogenda mu malwaliro waliwo abakutukana ebirala bwe bityo ebyo bya Katonda tetulina kubuyinza bwonna so mwebale nnyo okuwuliza atutambule bwetyo amanya Kasule Robert Ssebunya Subirya Nansana Subirya Nansana municipality omukulembeze omuteeketeeke Nansana anti obawulire abiri agabula kukolesa bagamba nti nze meya ngabo ya Kampala amanyo omuneeteekako
Kale kati batsebunya okulembeza omuteyanziza teyanzige kanjye katonyo wasebone banye bampuliza Rainbow Corner Nursery and Primary School zana bakutegeeza nti sawa ya kuwanisa abaana era okutegeeza nti bano basangibwa Rainbow Corner Nursery and Primary School zana basangibwa na bunamwaye ku luguudo lw'Entebbe nga baatikirivu nnyo kuvumbula ebipya buli lunaku olukya. Rainbow Corner tukulembeza okugunjula omwana nga musanyufu ate nga yeeyagala. Abasomesa baffe n'abalabirira abaana bamalivu nnyo okuzuula ebitone by'abaana. Mujje muleeta abaana tusomesa art and craft, okuyimba, emizannyo empisa ez'obuwangwa n'eddiini. Wandise omwana wo kati ku Rainbow Corner Nursery and Primary School. Ebisale by'omu maaso bibeere bitangaavu. Kumanya ebisinga ku bessimu 0753 36834 0772 36834. Bamemba ba Uganda Media Callers Association nga bakulembeddwa mu chairman waabwe Katwe Burhan, babika memba munaawe Honorable Mohamed Segirinya, abadde omubaka wa Parliament wa Kawempe North wakuzikibwa ku Sande nga 12 y'enkya guno mwezi gutulimu gwa January 2025 Kaddugala Masaka. Bakiri bamemba bannaabwe bonna mu kibiina kya Media Callers Association, abaluganda bako n'abamikwano. Dakiika ziri anamwe mpindi gwino muzindalo mpindi meddi mbadde maliriza ngokimaliriza kintu kitegeeza mbyofuzi ngangamba nti wesanga nga abantu bangi bawandiika mu bitabo ebyobufuzi ebyenjawulo naddala NRM kubanga bangi baagala nnyo okubeera nti balina NRM abantu yonna ekyokubiri meddi saagala era abantu balowooze Roadmayor balowooze senti NRM nnafu. NRM tebangako nnafu naye bwe babeera wano mu bibuga kati nga wano mu Kampala wa Kiso Mukono ne Masaka bo balowooza nti Kampala oba district ezo z'emmenye nti ye Uganda. Kyova olaba ogenda mu bitundu ebirala ebyenjawulo balemwa n'okusimbawo bakandidate ku bwa kansala tebalina candidate ku bubaka bwa parliament kubanga ekibiina bwe kiba tekisobola kusimba mubaka wa parliament mu constituency kitegeeza nti tebalina maanyi tebalina buwagizi mu bitundu ebyo. Wesanga nga kumpi ebitundu 65 ku buli 10 mu constituency za Uganda nga bawe NRM bevuganya bokka. We NRM agudde mu kamyufu avuganya n'ayiseemu nga teriyo kino kya Roadmayor, teriyo FDC, teriyo DP. Kati ebitundu ebyo bifaanana bwe bityo. Lwaki olowooza nti register tejjule be NRM kubanga be baliyo. Kati bano babeera wano milioni 2 milioni eziri wano okumpi. Kino kiraga manyi ga kibiina kyo NRM oba nkuwadde scenario 2 kugambye nti eriyaba teweewuunya nti register eyinza okugenda mu milioni 18 kubanga eriyo abantu abeewandiisa mu register ezo nga ddala si NRM nga bakinyumo nga balina ebigendererwa byabwe lwaki bagenda mu register oba yagala kufuna mulimu abo bangi nga piso viso na RDC be bateeka mu kifuba nti bwotewandiise wano tojja kufuna maliriza simanyi ekyo tojja kufuna sente za PDM tojja kufuna kino ate ne bamalizanga ne Roadmayor ila mzindalo gwe ayina ogugwe naye ajja kugwange naye bibyo nayadde obiri era 18 kakati abantu bangi mu bbanga lyendabye sirabangayo piso oba wa PDM gwe bakasenti genda wewandiise neche point gyenjagala okujjayo nti abantu bangi ne Roadmayor akimanyi emirundi mingi nnyo osanga abantu nga balonda lumunda nekwatako amatayi yali muyambi wa Roadmayor nga mulabya azza okumonitaringa akalulu eye Kawempe akaliko bulimu akakinalimu nga mulimu nga muyambi wani Roadmayor wawa sijja kumwogera wano oba mukwano gwange ono atudde wano eyo mubwayiseeyo bwayise firi nga muyambi wanoonya amontenga kalukena ngali mu kalulu akalulu kendere ffe tukabeeramu mu kitundu kyeyo oba nga nvudde ku ofiisi ewange
Ebisanya tuddeyo. Naye ng'agamba akaluuka endala mutukakola ki? Naye Medi ekigendererwa kyabwe era okimanyi. Ekigendererwa ky'abaani? Ky'abano bano abayingira mu Regis Days nga baagala kusuula bantu bansonga abatendeke abateeketeeke basebunya naga Ssebunya oyo senga tumukuba olwo candidate wa FDC candidate wa NUP iyo constituency ajja gikola ki giwangula wabaawo ebbugumu mukita vibe ennaku zino abavubuka okuwandisa wabaawo okutya bakandidate b'NRM ababa bajja ampuliza edika ziri 15 zibaliokwera essaawa 5 ensonga gye tusoose yeyokuba nti embeera yonna wiiki ya bugombe era nga mwaka gwa bugombe kimbadde kugamba kintu bato kimanyi on senior vision agambye ati omunegera NRM draft rules for party primaries bo batandise dda amateeka gebanakozesa mu kamyufu oba otandikira Ssebunya kakati omwaka guno ngweyaliikiriddemu kimu nti emirimu mingi gitambula olulimi eyo nakimanyi ti gavumenti amaanyi ebadde gatadde ku nguudo z'omu Kampala leero ntuse mu wakaliga nentya n'okutya tusimanyi olulimi gyayise oluguudo olwonna lutemeeteme emirimu gigenda mu maaso limu amabuwa ate nsoose kulwanaganira ku Saapulo Kaggwa ekkubo lyange limanyi mwempitira bwenti naye nga basibye kakati omwaka guno gwakola bintu bingi NRM ekola gavumenti ekola kamalize musajja mukulu yakatuuka kamalirize ensonga nnyo kuba ambaddeko nnyo manyi buli lwabadde ayita ku Saapulo ng'ayimba buli lwabadde ajja ku leediyo wano nga lukwaga enguudo ng'aziteeka ku nze nti zinnemye kakati zitandise nemugamba amaanyi ngataddeyo waliwo sente za Africa Development Bank ze baali babulankanyiza nalwanye ne tuzizuula tuzigenda ziteeka ku nguudo era nfuba okumonitaringa buli kimu kati era kunenya ate kati aga gavumenti ekola tukwatiddemu Ssebunya katuse ensonga ibanna katono akanzikiriza Lord Mayor amanye nti sente zakozesa mu kibuga zonna za gavumenti era zikaba kakati wagamba nti gavumenti nti atekatera nayogedde ku gavumenti era alina kwogera ku gavumenti kubanga yeebuteeka mwaka Robert Ssebunya kakati muyina milioni 18 z'abalonzi ne electoral commission yetugambe ziri 18 akalulu mukamaze kawedde Mpindi kyagambye okwongerako akatono registration z'ebibiina naddala mu Africa muno nema nafu ziriko zikola zeewuunyisa kizibu okwawula memba supporter muwagizi twagamba byonna twabigatta wamu sympathizer kwagamba waliwo omuntu ayagaliza abantu baffe beyigiriza emize nti wabeerawo okuwandisa kwonna era nagamba nga wano Lord Mayor kimugamba bwali nti ne mu PFF teewuunya nga NRM beewandiisaayo bw'anaatandika registration bagalayo card mu Democratic Alliance bajja kwewandiisaayo mu NUP kakati nze neewuunya omuntu gwe navuganya n'omuntu mukamyufu mbaga bannaye omuntu ono nga si mutuufu NRM naye ng'ali omwadduka bwakankana tugenda okumaliriza nga yeewandisizza wanuupu naye nga nabagamba nga omuntu ono atumalira biseera ebyobuluse si byaliko yali kufuna vibe kuba kati amanya avugana ne Kasule omuteeketeeke kati nga anzirukirako buli wenva wedda kakana nga musajja kati wanuupu kakati kuba tetulina cost gye tuteeka kwewandiisa mu bibiina mu nsi endala abantu ba members subscribe nebafuka bafaanyi oba bamemba Lord Mayor n'akitandika nti abajja mu PFF buli ayagala okuba memba ememba alonda aweeyo atuweeyo emitwalo 3 afune card ajja funa bamemba abatuufu
niba tukireka bule sinti buli ayagala jangu mu register kanchameko ono ab'emyaka ekinaana bewandiisa nga kimenta sana kusituka nate newe 13 bamuteeka mu register ali talunda ne mu Kampala wano ekifaananyi ekituufu bawona lebwe nnyeko bafe beenaale babanga beenaale munaabo kawenane naye bwe yalaba akamunyeenya nyeke wafe Machinde East Machinde East nyeko weenaale naye bwe yalaba akamunyeenya kadi ng'egira bweti ani abikugamba si wanuupo nyeko mwalinga naye ono mugundi muwakerere mwani yonna weenaale nyeko era naye abamu abamulunda nyeko yali kansa mubayuzi yanire byonna ne mukalulu kennyini nga kakatandika kanyije bwe yalaba nga bamusimbyeko omuntu mu kamyufu kenaalemu n'asala n'addeeri nyeko bakyuka kale yakyuka tukkiriza yakyuka naye lina katono nnyo nyeko ye mukiise wange taliiwo wano naye semateeka amukkiriza okukyuka bwegamba nti yakyuka bw'olemererako nti weenaaremu nga taliiwo omuntu waba tanazza kaadi emufuula memba w'ekibiina goyinza ogaa nti akyuse kyogamba gwe waliyo gye bamuwera kaadi ne gye bagiddizaayo gozirisiivinga ate yalifulaga beera waffe buli agizaayo nga bamunootinga nga balangirira mu mawulire mukulu naye nyeko musajja wa Nuupu mukulu kwaga agenze mu bwalo yakati era bwa defense kati nyeko nze mubaka wange ninyamubuuza nti wange okutali musango nze badde mpabuye example nti abantu baffe obali kyakulabirako kaadi yayimbiranga nyina aremoye nyeko gwelinda kati wano ndaku zino tetugenda mu bulu omwaka gwe guno abantu kyeŋŋambe nti ekisingo kireeta abantu baffe tebalina cost to being a member so bwe bajja kulijesa nga bawandiika abamu bawandiika nyumba ku nyumba wandika nyumba ku nyumba kati olina atya okumugamba nti ennyumba ye baagibuuse tebaba bawandiise kati ekyo nakyo kitiisa abantu oli agenda nakwata ekitabo nagani ngenda nyumba ku nyumba ate nga mukulembeze ati bagenda awandiika olina gamba tuteekemu tugere nga abasajja bakulu Lukwago ne Bumaali Electoral Commission bayogedde bwendi nga ntudde Hotel Africana Nairo Hall ne bagamba abalonzi bali 18 mbadde nsoma vision wa leero wanonza mu story mbamulaze wona ne 18 zirabika 18 zibulaka ezaki ezenaalemu eggwanga lyagala kumanya mwenga londe byofuzi Electoral Commission eyinayo enkola erondoola ligisaza ebyebibiina ate kakati kalaba kino parliament Lukwago ekyo kyekiddamu nawo parliament ey'ekumi ya mwenda twagatta list 2 register 2 Tolobert omumanyi Tolobert returning officer lwakiso mumanyi namugambye nebino bemwogera akati kino kyankikuwe kiti nti twagatta list 2 register 2 wale ojjukiranga edda twakolanga register y'ebyokulonda then netandiko nga waliwo ne register ya ID nira kakati era olutalo ne lujja netugamba nedda nga bano basaba sente obuwumbi 5 mu something nabali abalala ne basaba sente obuwumbi 3 netugamba tukozese register ki bw'obeera ne national ID nga n'emyaka ogiwezezza obenga olonda butereevu naye Sebunya abagaba identity card byokulonda byakwatirako wa oba Electoral Commission kikyeyagaza abagaba national ID anti bombi yes omu ayambadde munne era lwaki bayambagana kakati ID we register simba tyakizeemu ekyo nakimubuuza tulonda twewandiisa okufuna ID all the time
ekyo kyanira ekyanyira niye waliwo ekiseera wekituuka nga waliwo cut off oluganda lwana balutya nga waliwo nebaga nti kati lijesa y'ebyokulonda buli muntu ayina emyaka 18 n'okweyongera waggulu eyo electoral commission oba candidate obeera ababiri bakolagana ddi ababiri nira yavunaanyizibwa ku ki nira wa identification gwe ng'omuntu to identify you ndi Munnayuganda kubanga etteeka ligamba nti omulonzi ateekubanga Munnayuganda kati ate electoral commission ate akabiga ke tulina kati nti ate Munnayuganda eriko ne expiry Munnayuganda alina ID eriko ne expiry date kati ate electoral commission bo bakola ki kati ye bala muwendo gw'abantu oguli waggulu waki sikinyonyodde technically naye ngamba nti buli aweze emyaka 18 kutegeerekeka simba gatuli kiri bwe kiti nira bakola ki nira etusuusulira Bannayuganda era nebawandiisa nti ono akkirizibwa ono Munnayuganda okusinzira by'abayiseemu era abeera Munnayuganda Electoral Commission yo nekola ki ekugamba nti buli Munnayuganda waddembe okulonda omukulembeze gw'ayagala kasita aweza emyaka 18 kakati bombi mu kulonda bakwataganira wa anti ono akuwadde Bannayuganda si abala abantu akuwandiikidde register y'Abannayuganda ensonga eyo ndowooza yali mu parliament bwe bakolera registration of persons act batulaze amateeka gakulembera okufuula gabadde mwenda ensonga eyo yajja nnyo mu registration of persons act electoral commission ng'eyingirira wait ya mu registration of persons act ne babireeta ne bagamba nti omuntu ndekatonyomeya bumani owulidde etteeka bayita registration of persons act sebunyoli owulidde etteeka kakati eyo yali badde yakuwandiisa Bannayuganda bafune national identification naye kati bano ensobi bwe bakolera ne bagamba nti akakonge jjukira luli wabeerangawo voters wansajja Jonathan kati ID yakinyonyodde kukozi ID efulumizibwa nnira kati ateke kakonge ID efulumizibwa nnira mu registration of persons act endagamuntu kati ateke kakonge mu electoral commissions act ng'obuyinza obw'okuwandiisa abalonzi bwe electoral commission mu electoral commissions act kakati mu nira registration of persons act nira yewandiisa Bannayuganda nekuwa national ID kakati bano babigatta kati ate mubigatta electoral commission bwe byagitabula nereeta ke bayita voter location slip mbwataako kojja okulagayo akalaga polling station wonoolondera omusajja mutya Kimanje Jonathan yanyonyole nga Kimanje anyonyola kiki medi bino ebyokulonda bya Museveni bijja kukwasa kanzunzu bijja kukwasa bino ebyokulonda bya Museveni bya zunguru kiki ennyonyonyoddde awo kyotalaba lwaki ogamba awo kyabya bufuzi ki lwakuba tubiteekako ekyo byobufuzi bumali ebyo byobufuzi byenjagala okugamba we bijjira amateeka gali amu electoral commissions act ne registration of persons act zino wetujjamu lensi z'ebyobufuzi galubindi z'ebyobufuzi bakugambye nti omuntu alina okulonda alina kuba Munnayuganda ekyo kyani kyanira omuntu ateekeddwa okulonda ateeka kuba Munnayuganda eryo tteeka lya isi naye awandiisa okukakasa omuntu nti Munnayuganda wanira kakati lwaki okwata bilioni 5 ziwennira ekuwandiisize Munnayuganda ate omala okwata bilioni endala 5 oziwa electoral commission naye kuwandiisize Munnayuganda ng'osobola okgenda wali mu register ya Uganda soka olinde road mayor ng'osobola okgenda wali mu register ya Bannayuganda eya nira n'obasokoolayo bwoti n'obateeka mu bitundu byabwe gye bava ne bagenda ne baverifyinga data oyo ne bafuuka abalonzi nira etandikira ku myaka emeka okugaba okuwandiisa nira etandikira ku myaka emeka okuva mu P4 nga
nga 7 we bali nnyo gwe gyobota kale myaka 10 otandika okuwandiisa era abaana babawandikira Electoral Commission evunanyizibwa ku muntu awezeza myaka 18 era tasobola kujjawo wa 10 n'ateeka mu balonzi kakati omwana atanaweza myaka 18 ayina national ID era oyitalabikira ku register y'abalonzi kubanga abatanaweza myaka Lord Mayor aleme kubuza mulima mayoni oli lawyer oli mulamuzi leka mayize kano olyokolete mulima mayoni byamateeka kati ebintu byena medi kamayize kano olete mulima mayoni okulonda kwa Museveni kujja kukwasa kanzu medi katukuveeko yene ya Ssaabasajja Kabaka yeredi ekulembera mu kubuulira abantu kakati era kyovola weesobye ku nsonga eyo nze kansembyeyo kino nsirike register ya national gundi NIRA ewandiisa bannayuganda bonna etteeka lya Electoral Commission likugamba nti okulonda olina okubeera munnayuganda ng'owezezza emyaka 18 era weegenda okulaba register olwokuba nti waaliwo ekizibu ky'essente bano basaba obuwumbi 5 ne bano basaba obuwumbi 5 era bababbuba wabo esaidi zonna ba Lord Mayor bandigambye ezandiguze eddagala ekiruddu ne basalawo nti zino sente zonna abawandiisa NIRA kewandiise Electoral Commission ejjeyo register eyo ezijje ku polling station ez'enjawulo abantu bagende beetiikingire eyo kati bano abaana ab'emyaka 10 olwokuba baba tebannaweza 18 era tebalabikira ku register y'abalonzi kakati simanyi Lord Mayor awe ekizibu akisanga wa ayagala tuddeyo tuwe bali 5 obuwumbi 5 tweyanzege mulimo maliza kamaliza nakano nti tukwate ensonga endala tujja kwongera okwebangula mu nsonga eyo naye nti Electoral Commission ne numbers zenebayogedde kuba tenatandika nabaddewo nze ngomujulizi tebanatandika ku updating register batugambye tutandika nga 23 paka 10 February so batunatandika Electoral Commission ejatuwa cut off point eretulage n'ennamba y'abali eligible voters abantu abasobola okulonda tekugamba nti abalonzi bebati abantu abali eligible okulonda so nze ndowooza tekitukayanya nnyo abantu babene njagala batambule n'okumanya bagende mu kulonda nga bategedde kye bakola kyobola nina abaloya babiri bonna batudde wano abagundiivu batulire amateeka kye gagamba at the end of the day Electoral Commission ani gweyagala ngegambye nti abantu abalonda be bano ye omuntu gwebala nti oyo yalonze anti bagala myaka 18 kwazo na estimate batebereza butebereza kuba oyinza ogamba nti leero cut off 18 leero bagende bafune kalika voters baki voter allocation something naye buli lunaku waliwo aweze 18 buli lunaku voter allocation card omwana wange bansaba sente afune identity card ayina emyaka 14 afune national ID oyo mulonzi asi mulonzi tanaba anti bwoyina national ID okizibwa okulonda si buli ayina ID ng'owezeza emyaka 10 kati ali ayogera ekyo Electoral Commission era na wano kibabasawo ba agents okakasa nti abali mu layini baweza emyaka 18 okay kale so kikulu nnyo naye ku luno neewuunyamu ewange abantu bakola obungodya nalaba abaana nga ndaba ddala abaana abato naye nga bali mulayi ekyo nakyo gyekiri anti balina national ID balina naye nga abaana bangi tebambanyi nego balonda naye nga bali mulayi kale gwekola ebyafaayo mu kulonda okuyingira mu parliament gwe tewalina baagenti anti olula kyova bakuwangula tewalina baagenti anti baagenti webali tebalina ate senze nali agenti tulina baagenti bo anti mbalina naye ati nabagamba nti abaana bano mbalaba kobo ninga ndabanga bonna abali biro kola ebyafaayo yayingira mu parliament nga wakusatu yali wakusatu nakwata kyakusatu n'awangula kooti n'eragira nti owokusatu yabayingira mu parliament ekyekiro kwagala kiwaduka mulima mayoni
otusanze kimanyizo kuba yali mu defense ali abatuyiza abasewo banyabo omba namusiza katule kiwanuka azawulira wano nawali naye nsasira nnyo eggwanga bannankyukakyuka mwenna olw'okufiirwa kwa muganda waffe Segiri nnyo getugenda okuziika olunaku lw'enkya kituufu ekyo bitalo nnyo bitalo ddala ozawulira ebiri mu ggwanga mmwe muli eyo NRM egambye n'abantu abalonzi beekakasa milioni 18 n'ekitundu eto komishoni yatugambye abalonzi bali milioni 18 kitegeeza kyekyo bwetandikira okitaputa otya gwe nga munabyafuzi mu National Unity Platform buli munnayuganda waali akwatibwako ebigenda maaso mu ggwanga muno ensonga lwaki bali ku parliament effe bawulire irrespective oba oliwo NUP oba FDC PFF n'abe-NRM bw'obikomparinga n'ebigenda maaso mu ggwanga kwongera kusituka kumanya ekizibu mu ggwanga muno kiririddawa emirundi mingi tubadde n'akalulu wano register bazicleanings emirundi n'emirundi abatawangudde ne babalangirira nono koti yamulangirirako okwo ngambye ono gweninanyo wano osibina lwaki ontwala ewala newange nawangula Kibuule yali alwana bamulangirire so byetwogerako si bipya sebo namala kujjayo ga mu buto naye Electoral Commission era yemu yaliwo era ekulemberwa omusajja y'omusoto tulina obuzibu mu ggwanga naye byonna babyogera naye byabakama talina bubeezi nsonyi oluvannyuma lw'ebbanga ettono nga Mwami Museveni akagamba nti bamubba akalulu n'amuzza obujja okubeera nga chairperson ati yagenda okukulembera akalulu keekamu nti era agezaako okutegeeza bannayuganda nti akyalina capacity one okutereeza register n'okuteekeka akalulu ak'obwenkanya mu byonna nze omu ku bandi badde bakulembera olutabaalo olugamba nti bannange ekimala kimala era nga twetaaga eddoboozi eryawamu ng'abaagaliza eggwanga lino kubanga tutegeseewo okulonda kwa mirundi mingi ng'ekiruubirirwa okulowooza tusobola okuleeta wano enfuga etambulira ku demokrasiya ne true reflection of the will of the people naye emirundi mingi ebyo biganye bw'abanga n'omukulembeze w'eggwanga ye kennyini akakasa nti bamubba akalulu tulina okudivisinga buto akalulu twetaaga constituting electoral commission buto ebyo byonna bye balimu nti tugenda mu kalulu nga nina kuteekateeka magye tugenda mu kalulu nga omuntu obeera nga agenze mu lutalo akalulu ke twakavaamu twali mu lutalo lwennyini akafiiramu abantu bangi bavamu n'ebinuubule. Is that the kind of election ye tugenda okuddamu kulonda okuddako? Buli etwogera okugenda mu election saaka endala actually bibikaminga mu wasa bifuuka na bibi nnyo n'okusingira ddala ku bye tuvuddemu. Ku mulundi guno saagala kutiisatiisa bannansi sinze enkulembera ebitongole ebikumba ddembe naye buli agenda mu kalulu amanye tugenda mu lutalo. Tugenda mu lutalo kakufa na kuwona. Oyina okuteekateeka either gye oba bakifensi. Bino byenjogera byabakama abimanyi. Okujja nga taddo clear distinction. Amagye gakomawa era ani agakomandinga. Amagye bagayise mu lukuŋŋaana twabaddemu. Bagamba amani twakulonda okuwa. Gakomawa era gatandikirawa mu kulonda ye ani agakomandinga. Ekiseera ng'olina chairman w'electoral commission. Omulamuzi. Nga ayita n'abalala ne beereeta nti batugambye tujje tuyambeko. Bwe bajja okuyambako badduka na box ne bagamba ne bateekawo n'ettale ssente endala. Bannange nze ndi member wa parliament naye ebimu ku byantwala okubeera nga nnyingira parliament eyo kwali kukkiriza nti nsobola okugatta ettaffaali mu kukyusa. Okay. Mu kukyusa eggwanga lino. Naye ntuuka mu mbeera nga member wa parliament bannansi nze ndi bukulembeze. Naye bannansi abasinga obungi eyo. Ennamba y'abayinaale tekutiisizza gwe nga wa Unity Platform. Era nga bw'ebe ntiisa at the end of the day bannansi bangi. Akalulu baakamaze eddabbo. Ekyo bannansi abo abali eyo bogamba nti bana NRM ebinyiga
nabo ebibanyiga era noono by the way okujja mu parliament tali ku kadi NRM alwa ono bumali ono independent lwokuba yasalawo busazi bweyatuuka mu parliament n'agamba nti NRM n'atandika okwalayinga nabo bannansi abali eyo abasinga obungi abannonda abalonda Lord Mayor abalonda ono Kibirige Ssebunya basinga okutegeera ensonga zino era balina okumanya nti olonda Ssebunya obeera oyongezayo mwami Museveni bwolonda Mpindi oyongezayo mwami Museveni bwolonda aba DP mwami Mao yatugambye nti bali mu partnership nankolagana era eddoboozi libeere lya kibiina ekiri mu buyinza ekyo mbeere nga mukitegeera at the end of the day bannansi ensonga singa bazitegeera Mao yagambye atya bali mu partnership era buli munaddi ne NRM era buli munaddi mu Luganda bali mu mukago na NRM era eddoboozi lye balina okwogera lya ddoboozi lya kibiina ekiri mu buyinza Mao kati bannansi ensonga balina ozitegeera alhamdulillah tulina abantu abatwegase register n'oginenya okubanga bangi no ekyokubanga register kubanga register waliwo okukolebwa todongo ng'ali erwakitula nga mugenda ginflate nga bwinflate naye bannansi abali eyo bagenda okulayininga wali akalu nkugambye tulabyeko abantu ne bakeera ku makya ne balonda omuntu ne balangirira mulala kyabaddeko wano Entebbe kibaddeko Entebbe meya wa Mukono kibaddeko ebweyogere division kibaddeko division zibadde nyingi ekayunga kibaddeko ekayunga kibaddeko wangi kyogerebwa kibaddeko kyogerebwa kikyotegeeza kyogerebwa ekayunga sebo mumaliza so basawo ne banyabo ekisinga obukulu bannansi mwenna abali eyo kino tekibatiisa mmwe egyo muli kavule buli munnansi agenda mu kalulu alowooza nti ogenda weewandiise olinde electoral commission emonitoring ebutereevu nga bweyina okukola ebyayo sigala ewaka olina okuteekamu n'ag'omu buto mwami Museveni bw'ayungula abamukuuma babayita SFC olina nawe okweyungula okulaba nga olwanagana n'aba SFC bino mbyogera because akalulu ke kamu nakayitamu eddakiika ziri 10 Lord Mayor ensonga endala yawesizawo ne Mulima Mayoni y'enfuga y'amateeka agali mu ggwanga ensonga egwa mu kkowa eryo eya court martial Lord Mayor ne Mulima Mayoni mwe muli balooya etambulira ku biragiro court martial order ni order kyokka mmwe balooya mwasoma amateeka mulina principles gwe mutambulira mwawukanira ne bali babaga mukole kino mwe mwasoma ngena mpulira Mulima Mayoni bakootinga atiko mpulira nga n'abanyongo olwana n'amateeka eyo simanya atiko simanya biki mumina principles kumutambulira kakati koti y'amagye twagirabye nga munnammwe mutwala byadde biragiro mwe muli ba bitabo era kinja okudda mu principles zitambula bwe ziti tulina tutya okutereeza koti y'amagye Lord Mayor nayanziza omwaka ogwedde 2024 twagumalako mu mbeera embi nga mukama waffe Dr. Kizza Besigye ali mu nkomye ruzira ekyo mukimanyi bulungi wamu n'Obed Lutale Kamulegeya era bwe twabadde tugutandika jjo bwe twabadde mu General Court Martial munnaffe Royero ne Kizza ne bamuyoola ne bamukuba emisambagere era kati ali kitalya myezi 9 gye bamusalidde yeegasse ku nze kati tuli ba convict basatu ba lawyer kooti ebe yakasingisa emisango nze bagunsingisaako mu 25 enjoola gye bayoola 25 enjoola gye bayoola Aaron Kizza ne bamukuba mu kaguli ne bamuteeka ne Dr. Besigye wali wamulabye nga beegwa mu kifuba mu ndeeri babadde nga bakomyawo akatambi kennyini aka 25 kubanga Besigye bwe yava South Africa ne bamuyoola ne baleeta etteeka erya UPDF Act mu 25 bagenda okulireeta ng'eritteeka lirina amaaso ne bateekamu akawaayiro akagamba
nti omuntu yenna anaasangibwa n'ekisi no si ekisi kale ekisi kiyita ekisi weapon yo n'ekyokulwanyisa kye bayita ordinarily ekya monopoly ya UPDF oyo ajja kgendanga mu general court martial. Ekyokubiri ne bateekamu n'akalala kaga nti n'omulalo yennyini tebakusanze na kisi naye ne bakusanga nga walina waziza omusango ng'olina omujaasi naawe ojja kugenda eyo. Mu atiko ey'ekikumi 2 eya ssemateeka eteeka ofiisi ya DPP yasengejja emisango gyonna egigenda mu kooti baamuggyako obuyinza obusengejja emisango egigenda mu general court martial yatula mu fayiro zonna n'azisomamu n'agamba buno bujulizi buwera buno tebuwera guno gugobwe tegugenda na mu kooti guno gugende naye bateekamu akawayiro ne bagamba nti naye ejja mu general court martial ejo DPP tajja gikola ki kanzi katamusebo FM eddakiika ziri 18 mpuliza we bali ku bantu limuliza mulungi tukutte ku nsonga ey'okubiri eya general court martial twalabidde lawyer wa Dr. Kiza Besigye Kiza nga ataze okuwoleza naye bamukutte era nga yeesizza bakiyise contempt of court ebyalukwago ne bamanyi bamanye ebyamateeka kakana nga ali myezi 9 Lord Mayor byensoso ku omuzinda atunyonyola amateeka kigagamba tulinawo kooti eri eya court martial tubeerawo ne kooti zino endala bano bo balukwago bamulimu mayoni bo basoma amateeka principles bali kwatambulira era balina bajuliza court martial yo ya biragiro mzee amesema ate maje kiragiro kiza mabega kasaba kugamba mukama wo kasitagamba kola kino ngokikola olabula kwa go Lord Mayor adakyatunyonyola naye era mungeri ye Lord Mayor ngonyonyola nalabye kiringa kitegeza general court martial yetengerere independent lwaki nkyogera singa kubanga nalabye Supreme Court nti singa bakusalira ekibonerezo liyo badosobola okudda mu Supreme Court ne weewozaako Supreme Court yagambye temujje waffe ntayi temudayo kujje waffe ebiggweredde eri mu court martial bimalire eyo kati wali Supreme Court martial endala waggulu gyolaga ye baba Freeman wabakusalidde omusango wali court of appeal waggulu eyo mu magye Lord Mayor abantu babulire kakati mulimu yongereze ya kubifunza etugende ku nsonga endala atika y'ekikumi gye mbadde gambe yateekawo DPP egamba nti DPP ye road block esooka direct of public prosecution balime kumalaga kujwetekako bisango bigende mu kooti n'okubala omujjuzo mu kooti asooke nga ayite mu files naye za control naye ne bagamba nti ja general court martial ezo zo DPP tagitunulengamu nga spirit eri emabega w'ekyo nti general court martial bajja kutwalangayo bajaasi bokka nga disciplinary court yakuba kwasisa mpisa ababa basiwuuse empisa kati bwetuva mu kalulu ka 2 jjukira ssemateeka yo wa 95 bwetuva mu kalulu ka 2 olwo PRA kigambibwa emerukawo bwekulembera Dr. Besigye ali South Africa kakati mwami Museveni n'atandika okukwata abantu bangi nnyo aba PRA naye nga babatwala mu kooti za bulijjo nga tewaliwo tteeka libatwala mu general court martial kakati ngo bwebajja eno mu kooti eza bulijjo bafuna bail kati bwe bafunanga bail mwami Museveni ng'abona ng'alina okuleeta ba Black Mamba ndowooza ojjukira waawo nnyo ku story ya Black Mamba ng'alina okulumba kooti lumu tuba tulina mu kooti amagye ne gayingira ddala munda Justice Ogola ng'ali wali bamala okutaaba aba PRA bakuba abantu ba Black Mamba bakuba ba suspects ne lawyer Muganda Kiyemba Mutale no yamala naafu oluvannyuma naye ne bamukubiramu ngabola bakiza Aaron Kiza we bamukoze Kiyemba Mutale ne bamukubiramu kati Besigye bw'abadda 2.5 Museveni agamba bino sijja kubisobola ebya kooti eza bulijjo olu international community baloya twekalakasiza tadde team ya lawyers for constitutionalism ensi yonna ng'ekyankalanye gamba kyekiri mu Uganda mwami Museveni kakati sijja kukyusa ssemateeka ono kujjawo bail kanteekemu kafulumye UPDF act tuteekemu akawaayiro akagamba nti singa omuntu anaabanga n'ekisinga kya UPDF
oba anaazanga omusango ng'ayekobanye n'owa UPDF oyo wa General Court Martial ng'atajetinga ab'ebyobufuzi bonna be banaateekako emisango gino egya terrorism, treason, ibiki ebyokuwamba gavumenti bakutwale mu General Court oleme kujja mu kooti eno ngeri General Court Martial tegaba bairu kati ne tuggula olutalo ku General Court Martial tufaafaagana nayo mu 2005 luno olutalo si lwakatandika tugaaka tufaafaagana na General Court Martial tuyina oddulwananga balooya tuyina oddulwananga by'ebyobufuzi kati awo nkugambye nze webankwatira General Tumwine nagunsingisa n'alaka nga tuwolereza Dr. Besigye batukuba mu kaguli ne bamaliriza nga bansalidde okunsiba wiiki 2 oba okuwa fine ya siringi 10 olwa Uganda nensasula siringi 10 n'alaka nalusasula ne tuvaayo era 2011 baali banganya okuddamu kwesimbawo omugenzi mulindwa muwonge bagenda mu constitution bagenda wa Electoral Commission ne inti yomwe convict emyaka 7 gyali tegenda gwako kuba obira convict nga tonna malako myaka 7 tokkirizibwa kwesimbawo kakati ino monge yagenda ngachi yali nnyo campaigner wa Sematimba ate nga mvuganya Sematimba si concerned citizen nali mvuganya ne Sematimba tika nawe alla musaba mujja kati yali yasanganze agenda kutasa mukama we Sematimba agambe commission Electoral Commission ono temugeze ne ono mumusabu temuwandisa tebunaggwa no convict Electoral Commission engamba jangu tukusazeemu kati ne koleti nagenda mu Supreme Court etaputa Semateeka waliyo omugenzi bamuyita Justice yanji jakagua nafulumya court order nasazaamu ebyo byaki no si yali kakulu yali tanagenda mu Supreme Court kakati ono yali musajja mukiga bambi erinnya solerwa kuba ndi bwangu akadde kanzi gwako kakati nga nafulumya court order yakujja kagua nanzija kukagua nasazaamu muwonge kakati netusigala nga tugenda mu maaso n'olutalo olwa General Court Martial kati ekifaananyi kyenjagadde okuwa ekitwaza abantu ba civilian mu General Court Martial background yaabwe okubajja mu kooti zino eza bulijjo butafuna bairu butawozesebwa babeereeyo nga boolaba America bwe yakwatanga abantu ne bateeka Guantanamo novundireeyo nga boolaba apartheid bwe yakwatanga abaddugavu ne batwala ku Robben Island ba Mandela ne bavundireeyo nga boolaba Mwami Museveni bwe yali ataddewo Nalufeenya wano ofenyezeeyo kakati ngenkole yateekesebwawo General Court Martial era kwezeetambulira era kyovula abatulugunyiza abaana ba Nubu paka abamu kubakkirizisa nga balutaaya ba Olivia Lutaya nti emisango twagiza damina naye nga tetubagizza nono omulala omuvubuka eyavuddeyo ayogera kati ebitakwatagana ddalumwe mwali mutaddemu yagenda mulalu kakati njagala kumaliriza nti wetutuukidde wano twalangiridde 2025 okufaafana nga tunnamaliriza waliwo kasigaddeyo kembadde njagala apoliza bategeere kooti y'ebiragiro n'abayivu andi yembadde nkugamba nti eno kooti erina judge advocate kimbadde ga twalangiridde okugirwanyisa erina nze okuva lwe bagiteekawo bonna batunuulire amagye galimu balooya abaasoma naye tekulemberwangako looya General Tumwine yali wa Bitengi mutunzi wa Bitengi omulimu omulungi mutunzi wa Bitengi ate ng'oseka yali mutunzi wa Bitengi naye nga nafuuka omulamuzi kakati Jeno mulamba Jeno naye nga mutunzi wa Bitengi kituufu n'okuyimba yali ayisona yali muyimbi munnaffe yali munakatemba munnange exactly naye nafuuka omulamuzi kati balinawo judge advocate mbuyeroya kati ate yawe ebiragiro kooti era bwe tutuula wali judge advocate yawe ebira kati kiiza yabadde ennaku zino zonna nga afaafagana era nga tufaafagana n'oyo judge advocate yakolanga ani eno judge advocate yakolanga ani muzaffe ezeeno taliiyo mu kooti eza bulijjo wali kooti yeewulirira yeetegerera kati ono yategerera kooti ono judge advocate yerooya yategerera kooti n'agamba etteeka ligamba bwe buti era musaleewo bwe muti natuuka ne mugana egwe olina kuwa biragiro n'agamba ssebo nze mpawa n'ebiragiro nengamba gundi guti anengamba ono gisode guti yafa Freeman Mugabe bisaze kakati kino bakirese twakinyonyodde yes General Kaguta Museveni bamaliriza denteekateeka Uganda Besigye bamuyise buyisa mu General Court Martial bamutwale Kalabba yenteekateeka era kyekyafu yes bamutwala Kalabba ekyo nkubuulira era omujja Nairobi n'okumuleeta wano
ne bamutwala mu general ne bamutwala Makindye ne bamugira bati tagenda kufuna bail kakati ne bafumizawo judgment endala mu kito kitwala speed besi yogenda mutwala Kalaba nkubulira enteekateeka za Mwami Museveni ne government njeri yaso twagonze njogera nga bagamba nti bamukutte ne mundu e Nairobi mu gundi mu apartment nga bamugamba nti bamuulizaako Greece Greece Switzerland Greece Athens nti nga alamuze mundu nga alamuza naulizibwako Switzerland Geneva nga ali n'abaayo era nga ateesa bamuwa obuyambi okujjako Mwami Museveni kakati ebyo byonna ne babigatta n'amaloboozi bazze bagatambuza tukirina ku rekodi nkubuulira okuva mu nsonda ezitasamwasamwa na bigambo process yonna yakumuyisa mu trial eno bamumale bamutwale Kalaba kakati ekiriwo kiribwe kiti nti tubadde tulina omuwaatwa nga bwe bakusingisa mu General Court Martial Supreme Court ogenda oddeno mu kooti ezabulijjo yes ogenda mu Court of Appeal babeeganye kakati Supreme Court mu musango gwa Ambrose babadde bagufiisa Ambrose Ogwanga bagamba nti singa bakuwozesereza mu General Court Martial omusango ne gukusinga eyo waliyo gye bayita Court Martial of Appeal Court ejulirwamu kakati eyo gy'ojulira singa egukusingisa neeyo awo okoma tojja mu kooti zino eza bulijjo tojja mu Court of Appeal tojja mu Supreme Court kakati ekyo ye system gye baataddewo olwaleero era kyovula bakati Mwami Museveni yagambye ne zino kooti eza bulijjo temulina kugaba bail temulina kugaba bondi namwe abapoliisi obuzibu bwonna bwe tulina mu kiwanuka wano yagambye nti yagenda mu parliament abyeko byakyusa naye akazita akawulira ate nga mutuufu fenna nange mu parliament naliyo mbindi obulyazaamanya bwe mukola eri eggwanga lino bino ebintu mulabanga ffe ebigenda okukwata ku ffe jo nalabye nga bayirojayizinga Sseggirinya Tinkasiimire ne Ssekikubo be bamu ku bayogeza enyiike ey'amaanyi ne bagamba nti naye Mwami Yoweri Kaguta Museveni singa Besigye akufiirako kati mu kkomera wali waali no leta wano mulambo gwe nti era tujje wano tugukungubagire tuweeyo n'amabugo ga 15 n'ebirala General Court Martial nga bwe nkugambye teyinza kugaba bail negiwa Dr. Kizza Besigye wangi tekisoboka ekyo tekiriyo tebakulimba nti General Court Martial egenda kuwa Dr. Kizza Besigye bail ekyo nkikubuulidde kakati olutalo lwe tulina era ffe lwe twalangiridde mu PFF era nga tusaba ne bannaffe bonna oba oli wa NOP oba oli wa kibiina ki eno tool of operation tulina kwataganiza wamu tujjeko olwoya lw'omunyi okujjako embeera eno tulina okulwanyisa General Court Martial kakati we bavudde balabye omusajja omulwanyi Namiga yalwana yero ni Kizza ne bakwata ne bamusiba kati emyezi 9 naye nakyo ndi musanyufu nti bannamateeka basituse international community yasituse Martha Karua babadde bamumye PC n'agifuna tugenda maaso n'okuzimba network okulwana olutalo olwo kiwanuka Mulima Mayoni omusango gwa Aaron Kizza gwali bade gwa kibonezo kifaanana kitya bakubye emmeeza yakubye emmeeza okusookera ddala nga tunatuuka ku kibonerezo mu mateeka tusiba twogera ku kibaita principles of natural justice ndi bulungi nnyo omusemateeka bya fair hearing nti oluusi ne bwoba onkutte lubona ompa omukisa okwewozaako ne bwoba onkutte lubona nga nkutte mundu kuba Mwami Museveni sasi oba omuntu omukutte ngatta omuntu oba nga rapinga is entitled to a fair hearing. Eyo principle bannange buli omu agikwate abali eyo nti omuntu alina omukisa ogw'okwewozaako. Wano Abaganda bagamba nti tosala gwakawala tonawulira gwakalenzi wano mu Buganda bwe tugamba. Nawe kityo buli muntu yenna alina obuyinza wonna waali obusala oba kugoba muntu ku mulimu oba kumu disciplininga mu mbeera yonna. Mu mbeera eyo obuvunaanyizibwa naawe obeera obuyina omuntu okumuteekaawo ne yeewozaako
ne court martial era ne bwolaba ne court ziri endala zino ezaffe zetubeeramu eza bulijjo naye ogwo omusango gye guli ogwa contempt nero omulamuzi akuteeka wali newozaako sina kindi n'ogamba munnange ensonga eyo njikoze olw'ensonga eno bweti ne bweti ne bweti ne mitigation n'ogamba bannaye nina famire bw'oba ompa ekibonerezo bwegiba giri emisango gya civil mu contempt nga bakutte nga omenya ekiragiro kya kooti oba tokirespectinze maximum ya myezi 6 naye omulamuzi muguno eno court martial mwezi ogwo tenaku 30 naku 30 twagala kufuna mukisa kumubuuza ebyo yabijeewa ebbanga lyemyezi 9 lyali lirina kubeera lyenkanawa mwezi gumu toyina kusukkamya naku 30 contempt of court so teekero lyennyini tubuuza mwe bansingisiriza tebalikyusanga namu contempt of court iba mwezi gumu nze bangamba kunsiba wiiki 2 ne bampeesa fine ya 10 olwa dola olwa Uganda kakati kino emyezi 9 ajabuuza kyonuka javu andi mbuuza kiwonuka nange yogera myezi mutubuulire so kati mwetwagala mwami Mugabe Freeman atunyonyola kantu katini nnyo mwami honorable Kwago ono katayogeddeeko kenjagala bannansi mwenna mukategeere UPDF eyo erina ebitongole bingi mwosanga ekya engineering brigade bayina ebyobusawo bayina kati ne ebyawuzima babakola amazzi ebitongole bingi bye bayina ne industries nyingi nezo zirimu bakugu mu area eyo ebya engineering mulimu ba engineer benyini bebateekamu baba recruiting batya byesagala nnyo kumanya bugenda mu ddwaliro ebbombo abasirikale abaliyo obalaba nga basawo weebuuza lwaki buzibu ki mwami Museveni bwasanga okuteeka baloya abakugu ku level ya judges kwebaza ku bantu bali ku mukutu Caring Heart yafaanyi ku mwana wo omuzadde wali wadde ofaanyi kumanya omwana wo essomero lyasanidde okusomeramu osobola okufuna omusingi omugumu essomero lirimu lye bayita Caring Heart for Children Pre and Primary School Masuulita ssomero ddungi nnyo ebizimbe bya mutindo abasomesa batendeke bulungi ensomesa ya kigugu ensula endisa y'abaana nnungi okuzaama ate kyottanira nnyo ku mmere eri organic omuna obukuumi essomero lya day and boarding Caring Heart for Children School Masuulita tuli wagazi bulungi ebisale bijja mu nsawo era tuteesa Caring Heart for Children tusangibwa Kanzize Road Masuulita kwanisa abaana kugenda mu maaso essimu eri 0753 73 95 waziro 772 38 sawa zizo zigenda kwera mukaaga tugeze okuvaaka nga tulidde Prestige Margarine ajjudde ebirungo naddala vitamin A, vitamin D, vitamin E ate ne B12 ekuwa amaanyi okuyita mu lunaku abaana be Prestige Margarine bawomerwa omugaati ate n'okukula bakule bulungi nga balamu ate nga bagezi amasabu Prestige Margarine matono ddala ekiyamba okukuuma omutima gwo nga mulamu Prestige Margarine asangibwa mu supermarkets n'amaduuka amalala mangi nnyo Rainbow Corner Nursery Primary School lirizana azali mwana tuwaniriza ku Rainbow Corner Nursery Primary School ezana bunamwaya ku luguudo olw'Entebbe nga batikirivu nnyo mu kuvumbula ebipya buli lunaku olukya Rainbow Corner tukulembeza okugunjula omwana nga musanyufu ate nga yeeyagala basomesa baffe n'abalabirira abaana bamalirivu nnyo okuzuula ebitono by'abaana lunaku olukya jangu wandiisibwa omwana ku Rainbow Corner Nursery Primary School tuli ku simu 0753 36834 0772 36834 leeta omwana wo agunjule bulungi munemayuni ng'omaliza ngende ewa Bumali so mbadde ngamba basebo ne banyabo weebuuza ekigendererwa kya mwami Museveni lwaki ngamba mwami Museveni lwaki gwe mukulembeza nti yalonda ya constituting a court martial katono nnyo bana linda kote kiwanuka honorable bana abalamuzi ba court martial court ani abalonda era obuyigize bwa bwenkanawa obuyigize bwa kilo ziri meka mwami Museveni yabalonda balonde yabalonda
era agenda fechingabo fechinzi balonda yake nyini bamaje batekawo bamaje era mu mbeera yemu gye mbadde ngamba nti nga bwalonda abakulembera neeki n'ateekayo bamugira okulaba nti be bakugu mu mbeera eyo n'alonda aba CMI olanga bali mu bukugu obwo n'alonda kyekimugaana okuteeka abantu abali qualified mu court martial mu mbeera eyo okulaba nga abantu katono nnyo information kweyo eri technical nti olw'okuba alonderera waliwo lwe baatuuka mu katu nga bakutte General David Sejusa jjukira nali shuritewe yadde bangoba nti siri w'amagye bwe bamuleeta General Foster General mu mateeka ga UPDF owa rank eya wansi tawuzisa ya waggulu naye ku luno kati batuukayo ng'ali Sejusa ze ali ku level ya General ate onamuwozesa ddala lya wansi ali ku ddala lya wansi bagenda nekola amendment basattira ne basattira n'akubuulira ekyatuukawo kyono kamalirize ngendewa mufunze nga tusiba tukyogera wano mwami Museveni the disservice gyasinze okukola mu ggwanga muno kwe kutta institutions zonna nti bwe zibeera kooti essaawa eno osiiba omuwulira nga bw'agenda okukubira abalamuzi n'okukubira ssaabalamuzi it is not surprising nti judgment eyo yavuddeyo mu Supreme Court mu mbeera eyo egamba nti nno kakati tekyali kujulira kuvanga mu court martial kugenda mu kooti ziri za bulijjo nga bulijjo bwe kibadde nga bulijjo bw'owulira nga IGG alajana okufuna ebiragiro bya Mwami Museveni n'okumugaana okukwata abanene nga bw'owulira DPP bulijjo bwamuwa ebiragiro the same way ne court martial eri ku biragiro bya Mwami Museveni buli muntu yenna essaawa eno kyova olaba n'abagambi tugenda mu kalulu kano anything can happen to you Medi Mwami Museveni government eno eri ku record mu kuforginga obujulizi nga bawuteeka ku bantu ne bagamba gwe tukusanze n'emmundu ewanga bwe bajjayo ebuntaba mu kiseera ky'akalulu bagezaako nnyo bayingire mu nnyumba yange bakasukemu ekintu bagambe nti bankyajinge I was wise enough ne mbagamba OCDPC baliwa muri before you can enter into my house nekye bali baagala okukola bali ku record mu kuforge so singa ba succeeding ne bakuforginga ko obujulizi nga baforginze ku baana basibidde emyaka ena buwikanya bugenda kubeerawo at the end of the day solution eriemu eggwanga lino ne bwebera parliament gentula no muganda wange empindi wakimanyi aba tugamba twameninga etteeka eyo ajja kuga ne parliament yaffe tugenda diyitawa at the end of the day okujjako nga bannansi naddala wana abamaliridde okugenda mu kalulu kali kembagambyeko nga situsituse ne mugamba twetaaga parliament bw'aba Mwami Museveni nga atusima tuse nga parliament esobola musitukiramu awo tusobola okutambula okugenda mu maaso dakiika tuyenza kibinge onekyongerako kitali wala kasigadde akati nayisaako lumu etteeka mu parliament omu chairman mwitawakuzanya lya anti-money laundering naye ensonga zonna ze baali batuwa okuguguba okwabangawo nga baga nti etteeka eryo lijja kukwata ab'oppositioni lijja tukwata nga lweta ssente wano lijja tuponyaaponya biki twaguguba nnyo n'etteeka eryo naye bamukuluma Faabi n'abalala naye nga bakolaga ekifaananyi ekibi ekiyinza okubeerawo n'etteeka lino liyinza okuba lirimu ebibi ebisobola okubeerawo naye ffe bakabwera abali ewansi abalina na security ng'omuntu oli kaduukaako ka mobile money otunda mobile money airtime oli najja akutujja essasi okumulaba oba ne bamulaba oba ne bamukwata n'omukwata ne bamutwala mu makooti mukulu Mayoni gayagala ne bamuwa ne beyiro najjeeka nga n'okumba simanyi bwenkanya gyono bw'obujja so amateeka kamalirize sooka ondeke badde ntandika butandisi kijja kunjanga kali mpamu katono abasajja bajja ne bakuba bodaboda abo bolaba oli nayimiriza bodaboda nga ayambadde camouflage kugamba ngali ayambadde yemba zabuzizo jukira ne police uniform zabulanga batandika n'okuteekako amannya gaabwe nti uniform yo tujikuteerako erinnya bwe tugisanga n'omuntu omulala kukwata so effujja eri abantu lye bakola ku muntu ba bulijjo
dinetteeka libakwata era libatuyambako lyetaagisa okujjako ebijjamu ate ebirala ebitaso nzizaamu ekibuuzo kimu lwaki lujja agamba nti yatta Lwomwa ow'endiga tali mu general court martial ate nga ye buli lwe bamuleeta mu kaguli yekalakasa n'okwekalakasa nze natta nakola bwenti era nze akulira ekika ky'endiga lwaki tali mu general court martial ekyo kirina okubuuza lwaki lujja yatta Lwomwa naye tetumutwala eri kakajira eddala lumu gw'olaba ekya Beiro nawe nandibadde nga nsobola okonsidinga n'okuleeta kubanga twongeza abalamuzi kati sofa tulina the biggest number abalamuzi bangi tubongeza mu Supreme Court of Appeal, High Court bangi ne koti nyingi nnyo Senate tubongeza bali permanent and pensionable kati kyekigaana mu kifo ky'okugamba ebyo byonna byeyagala okukola abantu bawozesebwawo mangu minus that Beiro esigalewo mwe Museveni obuzibu abusanga wa kati ekya Beiro bajaji batuyambenga sinzo omwayi sobola okugamba nti Kizza Besigye bamume Beiro kwabadde misango mingi nnyo naawe wa Beiro ate neyetwala neyezaayo kakati ekyo kibuuze bali abamukutte abatasobola kumugamba nti afune Beiro Boza Lukwago amaze tugamba nti oli agenda Kalaba banadayo mu kooti ekyo nakyo kimazeka mukulu Lukwago olekeddawo okuwolereza mukulu Besigye kubanga kuba wateze walumise era omubuuze bakisaliddewo bwa walumise nti bajja mutwala Kalaba tugwemu amaanyi tugambe nti tokyaddayo kumuwolereza mwabivuddeko mu activism ya campaign yeweru mumbulize era kuba kiruma kikwase nnaku mumbulize mbasa kaluwaddayo di kuba kati emisango batwategedde kibonezo tukitegedde ate bamuwadde license ate abisazizaamu ekigendererwa kyo kiki kuleka Besigye kubeera mugundi mu kooti butavaayo kooti gye wayingiramu yakusalira n'omusango mu 2005 kati ate otandise gamba ndaka ngende ku street ngirwanyise omusango oguvuddemu Besigye omulekeredde ddamu muddemu ekyo okimanyi luli tuli ku lutalo kinagambye kakati wali obaddeko mu lutalo buli strategy yonna gy'olina n'oteekaawo mu lujjudde Martha Karua nti akomawo ku Sunday ku Monday tugenda kubeerayo nkubulire kye tuteetese musaba Beiro nkubulire kye tuteesetese okukola mu General Court Commercial ku Monday ne bali bawulire Bumali gala wensonga tugende maybe ensonga ya kyoyina okumanya nti tuli bamalirivu okulwanyisa General Court era kyensaba bonna kyenjagala okusaba bonna bakandi bonna betuli nabo kusaidi evuganya babibiina kyo boli wanupo boli waki abagoloza ntido omanyi nogenda n'olyanga baga oyo Besigye bali mu lukwene mu 7 Besigye addemu amaanyi addemu yesimbe 226 anonya masanyalaze bagambye wano Besigye anonya masanyalaze ne mu 7 aje yesimbe 226 tumalirize se ngansinzira ku radio ya bene nkugambe nti Besigye tayinza kwesimbawo mu kalulu ka mwami Museveni tajja kwesimbawo bila era ndayireki atolayira usirambe ukiza kulayira atolayira tenzikiriza kulayira naligamye abaddawa bajja kulya bobira biri mukago bo muntu ayagala omutwe gwanga agunone egamba omanyi ogenda n'owulira ebibozibozi nogamba bano bennyini be bagenda okutwala mu General Court Martial nga bakusanze abeyofuzi bagamba ate tumalize sebo Medi dintikiza kulayira sebo njakulopa mbaddawa seeka ngati mwana yantabuseeko gena maaso sebo Medi nze ng'omu kanze katono hoteli bagiyita Solo Heights Hotel eri Masaka City wezze bujja ng'ozze ku Solo Heights Hotel tuyina ebyokulya ebirungi ng'omuleko tuyina breakfast tuyina kakaawa kalungi morning coffee nakagirasi k'ebyokunywa byeyagala tuyina pizza Solo Heights kyekifo kyokka kyewali genze emirundi n'emirundi nojja kuba tuyina conference tuyina bitukozesa bingi tuyina byetagisa byetaaga tuyina okusula kituta accommodation tuyina conference facilities wabeera meeting tuyina restaurant tuyina saloon tuyina gym
tulina sauna, tulina coffee shop, tulina gardens. Nibina byagala okukolerawo. Jangu bikolere ku Solo Heights Hotel eri ku Masaka City ngo luguudo ludda ekyotera. Tuli ku simu 0393 25 Solo Heights, feel the comfort. Saraka Stress ne DFC loans back to school. Jangu olabe kutegeeza nti kijja kuwa jangu kusotinga tukujemu enjogera yabyo tukujemu tukomyone 25 musawa 2 munyezo okka ye banka yokka mujja kufuna kyabese mobile loan tujja ko ne mobile loan ya million B era tukamba nti wekwata DFC Bank Sara Stress with DFC loans this back to school baganga tudda mu masomero jangu salele kyama mdugene mduka lyoneria seduka gena mu branch yonna ya DFC bagambe nze kusala stress mfune ku loan tugaba ya mobile money loan ya million 2 ane tugaba ne million 2.5 tukwanyule bajja kutereza bano bo bagamye abantu afumwe tubategeza nti jangu tukujanjabe era nga tukujanjaba ki gwa agamba watu wasasi tuka omugongo baza discs ate nerves ebinywa bikuluma n'omugongo kati byaweddewo jangu tukole therapy treatment febani tusangibwa kutane Kawempe okutina na Equity Bank tuli ku simu 0755 19 omwana ja asome arts and sciences oba mulizo bamuwala kuva senior 1 to 1 senior omukaaga tetuli wala tuli wano Hoima Road nguvudi wa Kiso kilomita zirinya esomera faita Exodus College jangu leto omwana asome byone bitakusoma okusoma tubirina tuli ku simu 0700 3 Exodus College, Discipline and Determination. Rainbow Corner Nasarim Preschool Luzana. Abazali mwetu baniza ku Rainbow Corner Nasarim Primary School. Mwetu mwetu mwandi sitimula bira bulungi. Tanso kuwandisa abantu gunjula abana mu dini no empisa z'obuwangwa tutendeka art and craft kuyimba tukusako nnyo esira. Wandisa omwana okati ku Rainbow Corner Nasarim and Primary School. Tusangibwa Zana Bunamwaya tuli ku simu 0753 gomuzadde 36 834 0772 36 834 bomali tumalize Midi nze kusaidi yange ensonga ya court martial bali bakolera ku mateeka g'amagye bano bali ku principles no nze ndowooza yandibadde nnungi nnyo ng'etambulira ku b'amagye ng'ab'amagye naye abantu bano ababulijjo abatali mu b'amagye tebandisaanye kugenda mu kooti mu court martial andi okusaana kakofiira kamyufu kubanga ebintu bingi nnyo ebibeerawo olumu ne gavumenti eyo byayinza okuba nga temanyi naye ng'abantu babikola olw'okuba balina embeera ez'enjawulo ne mu byobufuzi bino kakati okuddira omuntu wa bulijjo n'omutwala mu kooti y'amagye ekooti y'amagye nebeera ate bano nga be batunnyonnyola nti n'abagiriko si bakugu mu mateeka ate abantu n'abeera eyo ng'ali mu kooti y'amagye aleese looya we ate looya we naye ne bamukasuka ne bamukwata ne bamuggyako ne bamukasuka eri kati omuntu agenda kutuuka ekiseera nga takyayina we yeetaayiza akawaato akabaddewo nako abalamuzi ba Supreme Court bakawangama ebibadde eri fene waffe temutuleetera mu ddembe ly'obuntu balambika justice ngeri gyetambulamu ne bagamba wobakusinga wano dda wano bwebakusinga wano dda wano omalire mu Supreme Court kubanga abalamuzi oba abantu bonna abatambuza justice bantu ng'abantu balina ebintu ebyenjawulo kati oyinza okusanga ng'ono alina ensonga ye lwaki akoze ekyo naye nga wona ogenda ku leva endala ojja kufuna omukisa njagala okukubira gavumenti omulanga opportunity eno ey'ebweru nti omuntu aganye okufuna justice mu court martial olw'ensonga ezibaamu oba zaaki ng'ajja mu bana abantu abali neutral nga tebalina na kye batya bawulire ensonga nga baziwulira ku meriti era basale omusango ku meriti wangi mukulu mperi kyasaba nti gavumenti yennyini oba omuntu akola apiiru ku judgment gye baakoze kusalawo okugjawo ekigambo kya apiiru n'okugjawo ekigambo kya
omuntu okwapiringa mu kooti za bulijjo kubanga Medi kamalize Supreme Court yaganye Medi kubanga abantu bonna abali mu steering y'eggwanga lino bamanye nti eggwanga ligenda kufuna ekizibu buli kantu konna omuntu mwalina okwetaayiza bekanagaana okubeerawo gye tulaga wazibu nnyo baleka abantu bafunye obuzibu mu kooti masho bagende mu kooti zino eza bulijjo bajulire ezo kooti zitunuulire bwe zisalawo nti baali batuufu omuntu agende ng'ali contented. Kakati mwaluse mutya okubakkiriza basalako milioni 3 kuwa Ssegirinya ng'abaka parliament nga baali banoonya milioni 2 za bondi n'emigano zireeta ubutali bunanfusa obwo milioni 2 za bondi basaba milioni 2 Ssewanyana ne Ssegirinya e Masaka parliament ni musirika kati bwe yafudde nalabye mugamba za data no linaga zisali zibera 3 ziyambe family Ssegirinya Medi ekisoka bondi ya milioni 2 yabalema Medi ekisoka obukuusa obwo ekiteeso ekisaba ba parliament bakkirize si wakanya kujjanjaba bana ba Ssegirinya ne baali bagala milioni 2 lukwasizo mwalimu agala lukwako iza bond kooti yabawa bairu nga milioni 2 bagano zitese bwali baddaana kale kuba bombi ba Ssewanyana noli naye bano family nezisasula Medi eyo jontu ekyo sipika bwe yabayita yabawayo butaano yamuza Christmas ejo tugenze wala ekyo mbadde njagala okugamba nze kennyini ayogera ku nzindaalo nze naleese ekiteeso ekisaba abaka ba parliament buli muntu akkirize afune bamuggyeko emitwalo 5 tuyambe abaana ba Ssegirinya bazo muziika kituufu 5 zabadde zigenda mu 2.5 naye Honorable Shakabanda nga maze okusoma embeera y'abannaffe n'ateesa ekiteeso nti atuzikendeze zibeera 3 era buli omu nakkiriza ne tukkiriziganya kwa 3 naye nze ne yandibadde miliyoni niwe zandibadde anti ekibuuzo akakolizo naye kati wenzira ku kiri beiro batemwavaayo kyoyogedde ekya beiro milioni 4 Ssewanyana ne Ssegirinya beiro si kufa Medi wangi beiro omuntu bakuwadde beiro ne bagamba nti beiro eno ya sente ate bazikuddiza ndowooza esente zino temwavaayo bazikuddiza ziba zizo naye kakwakuliza kakuyamba okufuna beiro ate n'obudde obwo obwa beiro soko yende road mayor obudde obwo obwa beiro buba bwakadakiika era road mayor ajja kubuulira wano ffe basala mu kooti juzi ne basala kansembyeyo kamu ne basalira Honorable Cissy Namuju ne Mutembule beiro bilioni agaaga 5 era kaali kayisa nnyo nga lwoya lwa munyindo olw'okulawo kubanga kaba kaddakiika nekya sente Medi parliament wenji kukulumira ennyo ku nsonga ya Ssegirinya we twasinga ogyetaagira okumutaasa teyavaayo oteeka ekyokusasula sente Ssegirinya bwe baweebwa bairu n'alani ne baddamu ne bakwatibwa kyali kimenya ssemateeka parliament yali eyina okusitukiramu meeza egambe nti lwaki mumenya ekiragiro kya kooti kubanga parliament buvunaanyizibwa bwayo naye sipiika kye yakola yayita famire ya Alani Ssewanyana neya Ssegirinya ne babawa milioni 5 za Christmas Ssegirinya asigala mukomera emyaka 2 nga waliwo alipota z'abasawo nyingi n'omusawo wa gavumenti yennyini Kakoraki ng'alaga nti Ssegirinya bw'asigala mukomera agenda kufiirayo. Ssegirinya tumuziika nkya Kaddugala omukama musaasire obudde bungenzeko sina bwenaddamu misango guno tugende bannange era y'omu ku bantu benewunya tumongereko ebbanga gwamu Ssegirinya katuleke katamunange obudde bumpiseeko naye nze ndowooza nti palamenti eno eyinza n'okwekuba mu kifuba nekoleezeesalako emitwalo nga 5 kuba omusajja kiwati yaleka n'ennyumba